omuyimbi amanyikiddwa nga Prince Omar ono nno avuddeyo ne yeegaana okubeera mu laavu ne Grace Khan wabula n'ategeeza nti ali mu laavu n'omukyala omulala. Ono ategeezezza nti I'm in love and not with Grace Khan guys. Bino nno abipostinze wali ku mikutu gye egya social media. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko Prince Omar ono yafunamu obutakkaanya ne Grace Khan era nga Grace Khan yali ategeeza nga omwana gwe yazaala bwali wa Prince Omar. Prince Omar n'amwegaana wabula ate oluvannyuma ne batereeza ensonga zaabwe ne bakwatagana era nga twabalabako nga bali mu mukwano ogw'ekimmemmete wabula ate oluvannyuma ka audio ne kafuluma nga Grace Khan ayogera ategeeza nti Prince Omar ameketa amannya ekiro naye talina kyakkola ajja kumwagala kubanga ye taata w'omwana we. Wabula wetwogerere essaawa zino Prince Omar ye amaze okuvaayo wali ku mikutu gye n'ategeeza nti ali mu mukwano ate sina Grace Khan. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.